Buganda yali kuntiko aberu webajira simanyi obe byafayo mubyekaliriza ne mubitegeera bulungi. Buganda yali kuntiko aberu webajira aberu ekyabaleeta kunoonya bya bugagga era obufuzi bwa matwali yali nkola ya aberu okufuga amawanga amalala basobole okugafunamu ebyobugagga kyekikulu ekyabaleeta. Naye waliwo n'ebirala bye baaleeta, amasomero, ebyenjigiriza, enguudo z'eggaali y'omukka, ebyo zaali nvandiirwa ate era baali babyetaaga. Gwate gw'oggyamu ebyobugagga bw'otamujjanjaba abalwadde bakola? Omulwadde akola olina omumujjanjaba, ne bw'aba mupakasa ewuwo bw'alwala tomujjanjaba, era obeera mujega bw'otajjanjaba bakozi bo. Ewano Kabaka yatuwa yinsuwa, gwe ndwala ngenda mu yinsuwa nga banzijjanjaba. Ekikulu kwali kufuna bya bugagga kyokka aberu we bajjira Buganda yali eri ku ntikko. Kamba buulire ekyali kijjayo ekyo nti Buganda yali ku ntikko. Kabaka yali afuga ng'alina ne gavumenti ekulirwa Katikkiro. Aberu we baatusanga byaliwo, baatusanga nabyo, ne Katikkiro ng'alina kabineeti mu kiseera ekyo baabayitanga bakungu. Kati ennaku zino twakyusaamu abakungu be bakulira ebitongole baminisita kati baabitiibwa. Abazungu baatusanga nabyo, ti be baabituleetera. Olukiiko lwa Buganda lwaliwo, Abazungu si be baaluleeta. Abatamanyi byafaayo bagenda babalimbalimba eyo. Ndi wano ndi kafulu mu byafaayo, mujjanga ne mbabuulira. Byaliwo n'abataka baaliwo nga batulungamya ku nsonga z'obuwangwa n'ennono. Abantu baalina emmere gye balya. Era gundi Stanley yeewuunya bwe yatuukanga mu bisaakaate by'abaami n'alaba entereeza mu kisaakaate ng'eyo ebudde wa Pookino, obuyonjo n'ennambika n'entereeza baabiwandiikabo bennyini Abazungu, baatusanga nabyo. Era twali bagunjufu wano nga teri muntu ayita bukunya, era ng'obukulembeze bulambulukufu. Wabula aberu baali balina bye batusingako we bajjira, ng'okusoma n'okuwandiika. Mpozi n'omutindo gwa tekinologiya ne sayansi ebyabwe byali bya wagguluko. Ne sayansi twali tumulina ne tekinologiya, tewabanga waakulimba nti twali tetumanyi sayansi oba tekinologiya. Bw'oba oyagala okutegeera, soma ekitabo kya Katikkiro Apollo Kaggwa, olaba Abaganda bwe baabajjanga amaato ku nnyanja Nalubaale ne sayansi gwe baakozesanga, olyoke otegeere. Kabaka yayina amaato ag'empingo omutwalo mulamba ku nnyanja Nalubaale eyo gye mulaba. Ono bwine yakala, taliiko biyiiyirize. Kambawe n'ekyokulabirako ekirala, mutegeere ne sayansi twali tumumanyi. Twalina enzijanjaba ey'owaggulu nga mu Buganda omukazi alemereddwa okuzaala bamulongoosa. Mwali mukimanyi nga bamulongoosa, omuzaalisa ng'anaaba omwenge bwe kiri, n'ono alindiridde okuzaala ne bamunaaza yenna omwenge, eri mu ssanya wonna wonna ne bamansaawo omwenge. Omwenge gulimu ekirungo ekitta obuwuka. Kyemuva mulaba nti na buno obudagala bwe tuteeka mu ngalo obwalumye mama wuggwe bulimu mwenge, bakayita sanitayiza, kalimu omwenge. Omwenge gwe gutta obuwuka. Baanaazanga omukyala ena n'ono omuzaalisa ne musanya ona ne banaazaawo omwenge, obuka ne bufa ne babaaga omukazi n'olumuli ne bamuggyamu omwana. Bangi baalamanga omwana ne nnyina. Bye mbabuulira si biyiiye, bwine yakala. Baakikolanga mu Buganda, baakikolanga ne mu Bunyoro, eky'okuzaalisa omukazi alemereddwa. Ekyo nkireese okubalaga, naffe sayansi ne tekinologiya
twali tubirina wewaawo nga biri bisukulumyeko olw'ensonga ze sijja genda mukubati mujja kusiiba wano. Njagala muve ono mudde mukole. Kale olw'okuba Buganda yali ku ntikko, abeeru wano we baasookera. Tebaasookera wano lwa kutwagala oba kututiitiibya. Waliyo abasajja bagenda ne bagenda ku radio ne balimba abantu. Tomanya Abangereza bajjawo ne batiitiibya Abaganda batya. Oyinza okugenda ku kyalo n'otasookera wa munene. We baasookera kubanga twali ku ntikko. Si lwakuba nti baali batwagala. Naye mu Buganda twalina entereeza y'obukulembeze n'omutendera gw'obugunjufu bye baalaba Abangereza nga bijja kubasobozesa okusaasaanya ebiruubirirwa byabwe mu Uganda yonna. Kyemuva mulaba nti abaami Abaganda be baaweereza mu Ankole, be baaweereza e Busoga, be baaweereza e Bunyoro, be baaweereza e Mbale, e Bugisu, e Bukedi, kumpi buli wantu. Ekyamazima mu Ankole kati Oweekitiibwa Mutaasa Kafeero gy'akiikirira. N'ebiwandiiko bya gavumenti y'omugabe byabanga mu Luganda okutuuka 1935. Oyo bwine yakala. Amuwakanya aveeyo ambuulire. Era naye tebaatutwalayo tutulugunye bali. Baatutwalayo kubanga ffe twali ebyobukulembeze twabiyita mudda. Okuva ku mutongole Sibalaze Lawrence Suna. Okutuuka ku w'omuluka, simanyi oba omuluka gw'ekiziba waali. Aliwa omuluka wuyo antwala. Okutuka kuwe gombolola bena nampi jali wano, okutuka kuwe saza uno poki, okutuka katikkiro njogera jemuli. Batu sanga na byo, bugunju kubera kuntiko. Kumulembe guno, tusobolera ddala okudda kuntiko. Kubanga wano bamutama nyangamba, batu wanula yo. Munkaga mumukaga, unkaga mumusapu, ne batu kube ichigu. Abazungu ekyamazima be baasooka 1894 bingi nnyo naye twasigalawo nga tukyalabika. Kati ebino abataagala n'okulabika akatono ke twali tusigazza ne batukuba ekigwo mu 6-6 tukyerwanako n'okutuuka kati. Naye ka mbabuulire bye tuba tusuyina okukola kaakati okudda ku ntikko. Tetukiika embuga, tubeera tunyweza, tubeera tutaasa era tuba tukuuma Namulondo. Eyo ye ensomasonga ya Buganda esooka era nkulu nnyo. Mbeebaza okutegeera obukulu bwa ssemasonga eyo. Kyokka waliyo ne babyekwaso, erinnya byekwaso ffe ab'omutima n'odituuma tulituuma. Babyekwaso tebaggwebwako bibagaana kukiika. Abamu balowooza nti waliwo agenda okubatuusiza Buganda ku ntikko bo nga batunula butunuzi. Abalala balowooza nti abo bagundi bapamera watuwa be bamanyi eby'emmengo. Pamera watuwa nno kati mukyala wange anti kati ow'omutima yamugwa afumbira. Ab'omutima no tetwefuza ebintu munaakola mutya? Omuganda agamba abantu ab'engeri ng'ebo abo abayita bannanta kiikambuga era boogera bakimalayo nti eby'embuga biriibwa baganzi. Amuga tugende embuga nti owa nze siri muganzi. Naye kituufu babeera babyekwaso. Tulina okukomya okwekubagiza. Saagalira ddala muntu yeekubagiza nga Kabaka atudde ku Namulondo. N'okukwata ku ttama. Saagala atendereza kitiibwa kya Buganda mu mirembe egyayita. Ekitiibwa kya Buganda kirina kulabika leero. Leero ku mulembe guno Omutebi. Si ku mulembe gwa Suuna olubereberye. Suuna olubereberye kaakati yafuga Obuganda. Ekitiibwa kya Buganda kirina kulabikira ku mulembe guno Omutebi ow'okubiri. Buli muntu sekinnoomu mwabali wano ne be mukiikiridde
Buli omu nga alina kyakola okulima, okusuubula, okukola emirimu gya office, nagyo tulina okugikola. Ekitone ekyo ekisembayo, ekitone ekisemberayo ddala omuntu kye yandibadde afuna mu Buganda eya leero, 15 ezisembayo olunaku, ezisembayo 15 olunaku, gy'emitwalo nga 15 omwezi. Ate bw'omala ozifuna n'olubirira okufuna omutwalo. Ate bw'omala okufuna omutwalo n'olubirira okufuna ebiri, esatu, n'ogenda ng'oli nnya. Tuteekwa okubaako kye tutandikirako. Olina okubaako ky'otandikirako bw'oba oyagala okufuna ekinene. Bwe tuva wano buuza ow'ekitiibwa Mutaasa Kafeera ajja kukubuulira. Gw'olowooza zino wooteeri zikoleka z'alina kwe yatandikira? Yasuubulako ono n'amenvu. Yabimbuulira n'amatooke olumu ne gamwengerako. Wateeka kumala kwa nane gengera. Tuteekwa okubaako ekintu kye tutandikirako. Era bw'obaako ky'otandikiddeko ekitono osobola otutuuka ku kinene. Kuba tosobola kufuna kinene nga tonnafuna kitono. Waliwo eyampeereza akantu amanyi abantu. Waliwo omuyindi oba ali ludda weeyo nti alunda enkoko. Simanya alunda enkoko kakadde kalamba. Simanya zivaamu amagi 10 mmeka olunaku. Narandika bino eby'abaddugavu, manyifu abaddugavu, manyifu abaddugavu, tetukola tutya? Ne mugamba gwe kafaamuko akavaamu amagi 10 gali luddawa. Leka kumbuulira bya muyindi alina amagi kakadde gwe amagi 10 ogalina. Onofuna otya amagi akakadde nga n'amagi 10 togayifuna? Weekwasa ki eby'abayindi? Kyova olaba nga njagala enteekateeka zino ng'eza Powesa. Ebintu ebitono kasita bitandikirwako nga bw'okiraba mu Powesa. Kasita bibeerawo olwo nga n'ebinene tujja kubituukako. Olina omusiri gw'emmwanyi ogwa desimola 2.5 ogulina. Olina ennyaanya, olina emboga. Oba ogenda okuŋŋa nti ennyaanya tezikyatunda, kati kiki ekitunda? Kimbuulire ssebo. Ogenda kusuubula zaabu. Saagala muntu ajjawo naŋŋa nti ennyaanya tezikyafuna, saagala kubiwulira. Nabagana n'okumbuulira ebibasoomooza. Aa, nange mbabuulira ebyange. Ombuuliramu ki? Tala magezi, mwanyi oba ennyaanya tezaatunze, zijja kuddamu zitunde erimu obutungulu. Hey, kati ojja wano ng'ombuulira nti ennyaanya tebakyazigula. Kati naye nkubuulira ebinsoomooza tulabe oba tunenkana. Ombuuliramu ki mu bikusoomooza? Saagala kuwulira tuli mu mulembe Mutebi. Olina olusuku mw'oggya emmere. Nagenze mu maka g'omuntu alina ebitooke 8 kumpi kwetooloola waka. Naŋŋamba maze emyezi 3 sigula wadde enkota y'ettooke. Ebitooke 8 bwe biti. Lino likula, lino lyengera, lino likula. Myezi 3 tagulanga ttooke na limu. Ndi omusana gwase. Obadde ompita Katonda n'akola enkuba. Mwe abali wano muli bakulembeze. Bw'okkiriza b'otwala okukubuulira ebibasoomooza buli budde oba obakola ki ekyo? Nze mbabuulidde. Akubye engalo weebale nnyo nnyabo. Olunda ente y'omugwa. Bano baminisita baba bansekerera nti emmwanyi zange zibulako obusa. Nabagamba ngenda kulunda ente y'omugwa. Ntekeko obusa. Bwe nabagamba ali wano. Olina ente y'omugwa oba olinda ofune yiika 10. Tetulina we tulundira. Temulina we mulundira. Olina ente y'omugwa. Olina w'osikira ekikomando. Ebikomando tibabirya. Bano babeera mu poosa olwooza tebagula ebikomando bano bemulaba. Bagenda emanju ne bagula ebikomando ne babirya nga akasana kabali bubi. Olina w'osikira ekikomando. Sente zaabula oyagala kibe kitya? Twali bato nga tuloota. Namwe mwabirootanga. Naloose nga nsanze kutya ya sente. Oyina ekikomando.
olino mudala mu katale. Nalaba abakazi wano mu COVID basula mu katale. Abakazi nga bebakayo mu katale. Nabatendereza nnyo abakazi abo. Bino mbyogedde kubanga sitera kubalaba. Abavudde wabweru wa Buganda. Abali mu Buganda wano mbibagamba nnyo. Muddeyo mubibuulire abantu abo. Awaka wali wa katandaalo. Oba enkoko zisula mu kalimbwe mu masowaani. Hati botaba na katandaalo. Obubuzi bujja ne bulya mugundi. Waliwo kaabuyonjo. Amazzi munywa mafumbe. Embuzi zisula nammwe mu nju. Mukulu oli asese. Sebo Buganda njitambude n'enjimalako natuka ku byalo. Embuzi nga zisula mu nju abantu basula nti kubanga eriyo ababbi. Kale basebo ne bannyabo okuzza Buganda ku ntikko ye buli muntu wa Kabaka okubaka katono kaakola kyokka n'akakola ne kanyirira. Abantu bwe bakola ebyo bye njogeddeko waggulu biwulikika ng'ebitono n'ebye twetaaga okuzza Buganda ku ntikko. Federo tujja kugifuna n'ettaka tujja kulikuuma nga tulina emmere gye tulya. Omusajja yajja n'angamba nanneesibako ayagala okundaba. Ekyavaamu ne mmulaba n'angaya ensonga emuleese ya Federo ne mubuuza oyina emmere gy'oli talina mmere gy'alya. Oyogera otya ku Federo nga tolina mmere gy'olya? Federo yeneereta enkota z'amatooke mu nju yo. Talina mmere gy'alya nti azze kwogera ku nsonga za Federo. Ekutaka onoolikuuma otya nga tosobola kulirimako? Tunazza tutya Buganda ku ntikko nga tosobola kwegulira ddagala nga walwadde? Nga tosobola kuweerera baana? Ebyo bye tulina okusookerako. Era ka mbabuulire kasita ebyo bituukirira okudda kwa Buganda ku ntikko kijja kwekolako. Kateri muntu n'omu asobola kutulemesa. Certificate ya CBS Fan Club. Bali wano n'aba CBS mwa mugawo abalangenda babuulira ekiddirira.